can taxi. Chaga. Simanya wa mabega ko jukira ko na kutegeza ko. Nga omwana mlenzi moze radio ebisera we yaberera ku kitanda. Nga tanafa. Na kutegeza nga bwe bali batekeddwa okulabika mu koti. Muike ye nyini moze radio yali ku kitanda. Simanya obo kya kijukira nga na kigamba. Kakati no ekoti eje bayina okubeeramu yalesa akabasa okakananga chaga yakwatiddwa yasize olunaku olwokuna yalumaze mu kkomera yidi teyagirabyeko bwatyo n'asindikibwa kumere amaleyo emyezi mukaaga. Chaga gwenjogerako ye yali omuyimbi n'amala n'afuuka maneja owa Good Life Entertainment bwatyo. Bamukute kubigambibwa nti bate bakwata sente nga balina okuyimba eruwero ku lunaku olwa Christmas ewedde. Wabula bwe bafuna diru ensavamuko bwatyo akasente kali ne baagala okukasesema bafune bagende na kana akanyakanjiko. Wabula omutegesi eyali ategese ekivulu ekyo bino tebyamusanyisa. Era kwe kwagala badire sente ze yabawa bazikubisemu emirundi ejiwerako asobole naye okweddaabiriza. Bwatyo kukakana ku lunaku olwokuna chaga yakwatiddwa eranga kati wetwogerera ali mabega wa mitayimbwa chaga. Chaga na kuatibwa ni katuwiza anaonezewa. Ila katuwa sudenkesi ni mauli ya wuna. Kutuwele anti wizo wuna wa kuatibwa hako kula bandi. Akuatibwa koti yeruwele mwagala. Chaga, ne wizo, ne radio. Webadizo musango guno, radio yali achari wo. Kukwata. Chaga yazi kuata. Chaga ila naziwa ila. Wizo na azikati azimani. Nga mwze, ade mwze. Ne mwze, saizi ni yali wo. Kwa shira gendo, yali gendo kubao. Wizi moze yali achari mula mga tana kuna na vizivu yejo. Na moze na kipigila sende zijijuwe ninizo gamba sende za gala muama goba. Omkuru ono agamanti ya wa chaga ne wizo milioni biri mwe mitualo nkaga mwe itano. Nga bateke dua okuyimba nga kukulunako la Christmas. Wabula webafu na diru endala. Nebangala mamundi zeyabawa. Atenga ye yali amaze okoze sebi intu yonevi kula mosho. Kale nga ya gala sende bazikumi semu. Emirundi ejwele ya daranga muenda. Wabu zange na tukumgezi. Nga kumi na ugumu. Nina kuzo mwezi msangu. Nibawa sende. Nibawa wewa mkuu hakuna hili kumi na msangu. Nina kuzo mwezi kumi na hini. Awewa milio njali hili mwe mtu alo mkaza mwe tano. Nibawa inokola. Zuna wamba ya sazia usi milio ni tano na chitunu. Christmas la zikore. Nibawa wako bioni hili mwe mtu alo mkaza mwe tano. Nibawa wewa. Kati kisendo kibawa wewa wako. Uwezi sende vivaa hivavu. Nibawa Nivari nubu viva agara, nabalu bata haukufa zilete. Nisiva wewa. Ate vafu na diwi indara, kwa gamba zina ate nivata lalamu, sere nivata zuwa shikiwa. Omukuru ono agamba, nti koti ya sarao nti batekedwa bano bonanga ba Good Life okugenda beyanjule. Baba we sente zaabwe zebaba manja. Wabula, koti ekiwandiiko kye yabawa kibakuntumye. Bwe bakitwala ku Neverland, baba kwatirayo ne baba wambirayo okusinziira ku ono yali abanja akasente ke. Agamba nti baba kwata ne baba wambirayo okukakananga polisi ye yaba taasa. Por
wagende wabwe okubatwalira samanyisi za kkooti ne babeera nga bakola ki batuuka n'otuwambirayo kuti batuuka ne batusiga n'okusiga olwokuba tubasaazinze mu kikaali kyabwe batuwambira mu kikaali kyabwe nga mulimu ebivukoba byalinga 50 enjaga mpitirivu ekyumira omwo bagamba tugenda kubakuba mmwe mutumuleete ekkula za kkooti zikibi kyebyo ne twetonda okubeegalirya okulaba nti tebakola ki kukwata oluvannyuma ennyo ne bakubira poliisi y'omukizungu omukizungu neekola ki netukwata okuva ku ssaawa 10 twava ku ssaawa 2 ez'ekiro ntitugenze mu kikaali kyabwe kisatubanga tufunana trespass poliisi yo poliisi oluvannyuma lw'okulaba nti tulina empapula neemanya nti tubadde twabanyonyola nti tuyingidde nga tubakonkonye tetumaze obasaazinga ne bagamba nti bo bino tebabikkirizaamu ne batuwamba so obwekipoliisi okujjaku olwo twawulira sanyu okubaga abayambi baffe ku olwo agamba nti Emma Kalosi ng'akyali naye maneja wa Good Life bwe bamala okukwata sente ziri yagenda abawe sente eze yabawa ze already bano ze baali basasuddeko wabula ne bazigaana Emma Kalosi jijukira yaleeta sente naye okuleeta sente nga aleese miliyoni zebbiri ezo n'ekitundu neziganibwa lwa nsonga nti sente zaali tezirimu interest ng'ate olwedde baali enteeseganyo ezaaliwo nti bongere ku sente kale ebyo bigwe naye najja buzina sente ate olwedde ng'alina ebipande bya radio simba bye yali yalina nti radio simba yali yatutte ki yali yatutte nimurodi kati sente ne mutazikwata eno sente zaali tezitekwa kukwatibwa lwa nsonga kuba sente zaali zeeyongeddemu nga eposita zikubiddwa baana zikubiddwa biki byonna twabagamba bongeremu ku sente lwakiri kale tufiirwe naye nga bongeremu sente ezo nga bagamba baleeta ze baatuwa ate nga sente zetwabawa zaali 2,625,000 ate nga baleese na 2,000 mu 2,625,000 ze baawaayo kakati baagala basasule 18,000,000 kati essaawa eno babandibwa 18,000,000 mu 1992 ate nga mwaba wa 2 anti sebo manya amakooti mubamu interesti byonna ekumusasula wa bidongo kusasula abayimbi abalandi biki byonna byamaze okusasula ekifo ekyo byonna byonna nga amaze obisasula akubisiza posters byonna damages zonna kooti yagaba damages wabula abayimbi abamu bavuddeyo ne basaba omukulu ono ategeke ekivulu nti bagende bamuyimbire basobole okutaasa Kyaga ne Wizo radio ye yafa bano midioni misaki ne kimisaha nani omukyala Diana babadde bagamba ne Bob nga bagamba bakwate sente bampeemu ekivulu kigundi akoleki ebintu bigweraho era osajja ne mbagaba mukwate sente kale zabeeriifu mukoleki muyambe sente mukoleki musasule omusajja ave mukomera kati n'olwero nti waliwo omuntu yali okuyamba omusajja kati omusajja agenda mukomera nga myezi mukaaga organize nga kwanza njagala kudda maneja kadde nze ofuna mpa oteeka nawe kinaba kisaawe tulabe nga kamera asobola okukuwa Wizo nani ono ne bubwaini ne spice nange tukuyimbire muganda wange wira tuyinza okuyiyoko sente sokwe tukwabe kkooti nefunafuna abanakkiriza okuyimbira tukole gundi olupapula olufuna bona tuluteekeko omukono ofune ne deeti tutaase Kyaga kyembadde nsaba then nze bwenkomawo tuyeesineza zoyo wabeire efu yetusoke tuzibawe then gwe tukuyimbire tuvula bwekitegese mu kisaawe gwolaba wenjogerera kati Kyaga bamusalidde emyezi 6 okuvaayo oba si kyekyo asasule 18,000,000 ate nga ne Wizo bwe bamunoonya ate twali tuli awo emabegakaawo Emma Kalosi amugamba nti ate ojjukira bulungi sente zenakuleetera nti ye kimanyi nti Kyaga kati beegasse ne Wizo bagamba nti sente zenazirya
nalino kuziba dizabe sazi gira umanyi njagala kuwali ya chago njagala kuwali ya chago nende hebe vya mwe njia kukia na hebe vya mwe chari nkwa atako nenga kate chili uo koti yeta aga wizo ila kati vienda kuteke wa mkugundi ukulala antia ano nyezi wa kukwati wa atenga manyi kati niziba dentu na hela ulewe yongela munga munga edamu ezo kumuno unya manyi tendo ulewe yongela muakera kebole nisazze zo wano kukoti wali na yaba sadi ya bawa kutaba genda kule ya tasende wakola vichi ya wali chitambla nisazze ya wagenda muko mizinga pepe genda nisazze vipiani mishiba chibali mezuwa zo kuna ya waka sende zaba ina musi indika mkrizo ni na ambinda hili mizimu kaga nchunichiva au ono ye mwono koso.